Uganda Byogere. Seka Daus. Ogambo tya sebo. Ndi bulungi sebo. Mm. Goli tya sebo. Ndi bulungi nga bitalo. Chivinyo. Okubanga twafiridwa ko musumba afe amanyikidwa Augustine iga. Chivinyo chivinyo dala. Mm. Nza sinzo okufirwa mu bonda. Sebo. Mm. Olweso ko musumba wangu yo badde mwagala nnyo. Aine ebintu byabadde akola nga nange mwenyini sibisubira. Mm. Kuba ye musajja ye ka nze gwa badde ndaba. Ayogera oluwalabu naye atenga ki nga mulokoli. Era kye kyanvira ko no gama to musumba wangu. Engeri jayogera mu luwalabu twagala kumanya egwe ne pastor iga relationship kije mbadde muyina manyi cyago cyanja urukite mbadde muyina no kubanga watuko kubanga omukiriso kwambali kanzu ne bintu ebira ebye kisa kakati echande kiro kumukiriso kubanga yambale kanzu iyo twali tutudefena nga twogera ku nsonga y'abantu abamulumbagana kubwa masheka awo ku TV mutufu ne twogeramu ebinji byesta sobola kunyonyola kati na yenga bwe twatuka kunzikiriziganya na gendo labanga ino luwalabu esula zambi kulira mu Qur'an nga yogera bulunjo luwalabu ndi wankuba deti olaba ebimu yali abichamya naye tomunenya nyo lwensonga nti mutufu olabira ddala wanja olukubasumba kati ekyatuka okunzikiriza oba ekyatuka okundetera kubanga muwe kanzu eyo bye bigambo byali ayogera nokubanga njimuwa atandiko kubulira ngo musilamu ku TV. Okay. Bwetubanga togera ku seka obane ku pastor iga ebyo bisera muri mu connectinga nyo. Esawa zino Uganda efiridwa muntu kikaki. Uganda efiridwa omusumbo wa manyi efiridwa omuntu wa manyi. Chester subira tugenda kumuza wa manyi. Neka tusabe katonda. Nga ye bwakola ebyamagero akole echo pastor iga chale sewo oba musumba gwale sewo oba echisho na chale sewo industry sobolo kubanga chide yo waguru no kusinganga pastor iga bwa badach kola nga gwe ngatumaliriza chichi cho gama nti inze pastor iga nali mukiriza mchino pastor iga chenali mukiriza yayogeranga ensonga nga teyejjusa oba yayogeranga ekigambo nga teyejjusa ekyo kyayogedde nga mbutufu ye kyagamba nti kino kyekyo kyafiirako bwakugamba nti seka kola bwoti kyekyo kwegamba bingi bingi nnyo sisobola byogera n'ebimalayo tulaba abasiraamu balwanagana n'abalokole ne ddiini endala gwenga gwe bwewakonekitinga oba bwewakwatagana ne pastor iga ebigambo byayogerwa bingi nga gwe mu kyakuyiga kye wafuna mu ekyo ekyokuyiga kye nafuna mu ebyo byombuziza nalabanga okwesosola mu madini tekuyina kubeerawo wabula tulina kukwatagana tulabe tutya engeri ki gye tutambuzamu ekigambo kya Katonda n'olwekyo kye namuyigirako ekisinga obutasosola mu madini nakwagaliza abantu abavuddeyo ne bayogera ebigambo ebyenjawulo ku pastor iga naddala abasumba banne ensonga eyo jogera kwaki ensonga eyo okuva lwe nawulira ekigambo ekyo nalomba edduwa oyo omuntu yakola ekintu ekyo nti tajja kufuna nga bwalabye yiga bwe bamuwerekedde tajja kulabibwa ne kyaki ye yennyini tegenda kusobola kutuuka kuchachi ya iganga bwegendo gendo maso egenda kugwa subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.